Kumakerere College, Binaisa ya sulanga kusejongo house nga ilaya lia sulane jala moji eo jingo dinga. Kuvamu kwangiria Kenya iranga wanubate gire kikanyo kumakerere. Uwendoza zaweze bali bali na. Iranga Binaisa ya wangule chikopo chokuno nyeleza muli sachi wa science muli kumuru enda satu munana. Muli kumuru enda satu muenda, Binaisa ya fune ngule jibaita Foster Prize. Gino bajimu waru alisachi kuyakula kunsiri nganyezi beda mulu tobazi. Iranga Binaisa mwaka gwegumu yagenda maso nokulo kunonyereza na kizula. Tuwaluwe nsiri nganye ndale zibeda mubifo ebitali ebyo byebali bamanyi. Iranga kunonyereza kuno kwa wewayo ne mu Cambridge University. Ekizibu Binaisa kye yasanga kwe kuba nti mu 1939 iteeka lya bafuzi b'amatwali lyali ligamba nti tewali muna Uganda yenna ateekeddwa kubeera nga awebwa degree. Iranga ensonga lwaki Binaisa ono teyatwalibwa ku doctorate. Oluwumula lwa 1937 Binaisa ono yalumala mu kkomera mu kitundu ekyessingo mu Buganda nga kigambibwa nti ono yamenya etteeka eryali liwera munnansi yenna omwana ow'obulenzi asusse emyaka 16 okubeera mu ssomero okwewala okusasula omusolo. Era nga kino kye kyaviirako abayizi bonna e Makerere okuweebwa nga identity cards. Era nga identity cards zino zaali zigabwa okusinziira ku tteeka ly'abafuzi b'amatwale okuba nti buli muyizi yenna bagimuwa okusinziira ku tribe ye tewali kintu kirala kye baali batunuulira. Binaisa ono yali asinga okubeera omugagga mu bayizi abaali basomera e Makerere olw'ensonga nti yatundanga maliba g'ensolo ng'agaguza abamu ku bazungu. Wabula Binaisa omulimu gwe gw'okubeera ng'atunda maliba g'ensolo ssaako n'amagumba gwajja mu kigoye wezi ng'olw'okuba nti yali talina layisinsi. Era omukisa guno ne baguwa Makerere College nga muno mwe mwava okutandikawo etterekero ly'ebyafaayo erya Uganda Museum. Sematalo ow'okubiri we yabalukawo, ofiisi erimu amawulire agakwata ku sematalo yali ku Makerere. Era Abangereza bwe batyo baleeta leedi eyasookera ddala okujja mu Uganda ne bagiwa abayizi okubeera nga bawulirirako amawulire. Abayizi ab'enjawulo okwali ne Binaisa bakwata leedi eno ne basobola okubeera nga bo bagikyusa ne batega amawulire agakwata ku German. Era wano we bakizuulira nti Abajamani baali bali mu kuwangula olutalo. Kino kyanyiza abafuzi b'amatwale kubanga baali baagala abayizi bawulirenga amawulire ga Abangereza kokka. Binaisa kye yatandika okukola, yatandika okubeera ng'atambula ng'asaasaanya amawulire nga Germany bw'eri mu kuwangula olutalo, ekintu ekyanyiza Abangereza ne bamugoba mu 1940. Era ng'okusinziira ku Binaisa yategeeza nti ekyamugobya bamutegeeza nti kuwagira Abajamani mu lutalo. Binaisa ono bwe bamugoba ku Makerere College bamuteekako akakwakuliza akalala okuva mu kitundu kya Buganda. Ne bamulagira okubeera nga taddamu kwogera ku nsonga yonna ekwatagana ku lutalo eri abantu oba omuntu yenna mu Uganda. Binaisa ekyamuyamba okuba nga tasibwa kwe kubeera nti kyaki ssaako ne Makerere College baabiyingiramu era ng'abayizi bangi ku Makerere College baagobwa olw'ensonga y'emu. Olwo omusajja mukulu ono ng'atemera myaka egy'obukulu 20 yagenda mbuwanganguse okuva mu Buganda n'agenda mu Western Uganda. Yadde nga Binaisa ono yali atereddwako obukwakkulizo wabula tekyamugana kubeera ng'agenda maaso n'okusaba layisinsi y'okusima ebyobugagga mu ttaka ebyali byetaagisibwa mu lutalo. Olwo mu 1941 East African High Command eyali mu kibuga Nairobi yayise ekiragiro okubeera nga bajjawo akakwakkulizo akali kateekebwa ku bannansi nga babagaana okwenyigira mu mirimu. Ebimu ku bye baali babagaana okwenyigiramu kwe kubeera nga balima ebirime ebyali eby'ettunzi mu kaddaako. Era bw'atyo Binaisa n'afuna layisinsi ey'enjawulo okubeera ng'asima ebyobugagga ebyali byetaagisibwa mu kaseera ako lutalo nga lugenda mu maaso era nga bino yali abisima mu Western Uganda. Oluvannyuma lw'okukola tests mu laboratory zaakakasiza ddala nga waliwo ebifo bibiri ewali ebyobugagga Binaisa byali agenda okubeera ng'asima. Era bw'atyo n'afuka Munnayuganda eyasooka okubeera ng'awulwa ssente z'okukola bizinensi. Ekyokuba nti Binaisa ono yali musajja mukujjukujju yafeera ebyobugagga bye baali batutte mu laboratole n'abyongeramu kemikozi okubifuula nti bye bimu ku byali ku mutindo ogwali gusinga okwetaagibwa. Binaisa mu kutandika okusima ebyobugagga yagezaako emirundi esatu wabula nga tewali kalungi kavaayo. N'awandiika lipooti yali eraga nti aweddemu takyalina ssente wabula nga yaddamu n'atetenkanya n'asobola okubeera ng'asima ebyobugagga ebyamuleetera okufuna ssente mpitirivu. Ebimu ku bintu Binaisa bye yasooka okukola bwe yafuna ssente okuziggya mu kusima ebyobugagga
yafuna license okuva mu government yamukirizo okubera nga akola embaga eyali etukagana ku mutindo gw'abafuzi b'amatwale ze baali bakola. Era nga license gye yafuna yali ekkiriza bannansi okubera nga bagenda mu kifo embaga eno bwe baagiteekerateekera. Kyokka ng'ekifo ekyo baali baateekako nti embwa n'abafirika tebakkirizibwa mu hoteri eyo. Ku mukolo ogwo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Ku mukolo ogwo bannansi basobola okubeera nga bagwetabako ne banywa whisky saako ne waini ow'ekika kyonna kye baali beetaaga. Abateeka Abangereza ge baali baateekawo baali tebakkiriza mufirika yenna kubeera ng'agenda mu bifo abazungu bano gye baalinga babeera saako n'okuwangaalira. Era nga Binaisa ono kigambibwa nti yakozesa munnamateeka nga yamusobozesa okubeera ng'afuna layisinsi eyo. Era bw'atyo n'afuuka munnayuganda eyasooka n'addirirwa Kabaka Muteesa mu 1908 okola embaga eyali mu kika abazungu ze baakolanga. Embaga ya Binaisa eno yaliyo mu 1905 baagikazaako yayanga mitwalo ekyali kitegeeza miliyoni ya. Binaisa yali ali mu kuwasa Ruth Namakula omwana ow'obuwala yali asinga obulungi mu Buganda. Era nga mu biseera eby'okuwasa omwana ow'obuwala omulungi waliwo emikolo egyali girina okubeera nga gikolebwa okusobola okulaba nga batakkuluza emizimu emisambwa ssaako n'empewo endala zibagamba nti zaali zeegwanyiza omuwala oyo. Era nga Binaisa yagumira ebiboozi byonna ebyali byogerwa ssaako n'emikolo gyeyali alina okubeera ng'akola okusobola okuwasa omuwala ono. Wabula okuva mu 1907 Binaisa ono kigambibwa nti yali ali mu kabondo k'abataka movement akaali kali mu kuwakanya obufuzi bw'amatwale naddala mu nsonga z'ebyenfuna nga baali banyigiriza bannayuganda. Ono era yenyigira mu kwekalakaasa okwaliwo mwezi ogw'okubiri 1909 okwali ku paaka y'Abaganda. Era ng'okwekalakaasa okwo kweyongera okubeera okw'amaanyi oluvannyuma lw'omwezi ogw'okuna mu 1909. Kyokka Binaisa yakuba enkyukira n'adda ku ludda lw'abafuzi b'amatwale n'alyamu banne olukwe bwe baali mu kwekalakaasa ne batandika okubakwata ssaako n'okubatwala okubasiba. Ekyokuba nti bataka movement nayo yatandika okubeera ng'enokolayo abantu ababalyamu olukwe, gavumenti y'abafuzi b'amatwale yali terina ngeri gy'eyinza kukuumamu bantu bye baakozesanga. Kwe kubeera ng'esalawo Binaisa ono kumutwala okufuna obubudamu mu Bungereza. Abangereza baategeeza musajja mukulu ono Binaisa yali atemera myaka egy'obukulu 29 akaddaako okubeera ng'alonda kkoosi yonna gy'agala okubeera ng'asoma ssaako ne yunivasite gy'agala okusomeramu. Ono yalonda kubeera ng'asoma geology and mining era n'asaba asomere ku Glasgow University. Olw'okuba nti ono yali akoze ssente nnyingi mu kusima ebyobugagga eby'omu ttaka bwe yagenda okubeera ng'asoma ebyamasanyu byamusingira ne yeerabira emisomo. Bamugoba ku Glasgow University ne scholarship ne bagimuggyako. Wabula nga ne ssente z'okubeera nga zaali zimuweddeko ono yatandika okubeera ng'asula ku railway stations. Oluvannyuma ono yakwatibwa obwakireereese. Binaisa bw'atyo n'asalawo okubeera ng'atandika okuba ekyeyo ku railway stations obudde obw'ekiro. Ate emisana n'akola obwa poota ku Paddington mu 1905 mu gumu. Binaisa bwe yavaawo yatandika okukola obwa postman ku post office obudde obw'ekiro kyokka ng'ate emisana yatereezanga letters. Oluvannyuma ono yafuuka clerk owa post office savings bank kyokka nga yagobwa mu bwango nga bwe baamugoba yagenda n'afuuka kiliina mu kitebe kya Buyindi ekyali mu kibuga London. Kyokka yakolawo ennaku ntono nnyo n'afuuka messenger ng'era obwa messenger nabwo yabumalako akaseera katono n'afuuka clerk olw'amagezi ge yali alina. Olw'okuba nga yenyigira mu komiti z'ebyobufuzi ezaali zoogera ku independence Binaisa bamwagala nnyo era Indian High Commission n'esalawo okubeera ng'ono emutwala okubeera ng'asoma amateeka era nga kkoosi gye yasoma yalinga ya lweggulo ku King's College mu London University. Binaisa yakola nnyo okubeera ng'alwanirira abayindi bye baali beetaaga era Binaisa n'afuka omuntu w'amaanyi ennyo nga gavumenti ya Buyindi emuwa ssente. Olwo Kabaka Muteesa owa Buganda bwe baamuwangangusa ne bamutwala e Bungereza Binaisa ono mu bwango bw'ekitalo ne yeegatta ku baali balwanirira Muteesa ne yeewangulira scholarship ya Buganda. Binaisa ono yaddamu okubeera omuyizi omugagga ennyo
era n'asaba n'akaddabere nga tali ku ssomero asobole okubeera ng'alwanirira Muteesa ssaako ne Buganda. Era ng'obudde obw'ekiro Binaisa ono yabumalanga ne Kabaka eyali ku buwanganguse nga beewaamu. Mu kaseera Muteesa bwe baali bagenda omuddiza e Uganda, Binaisa y'omu ku bantu abaali bagenda okumuwerekera. Wabula ekiro ekyo yasanyuka nnyo neyeerabira okubeera ng'alinnya ennyonyi eyali genda omufuula ow'ebyafaayo okubeera ng'awerekera Muteesa. Ono baamuyita okubeera ng'addayo ku yunivasite okusoma amateeka. Era ng'ono bwe yamala okusoma yakomawo e Uganda ga munnamateeka omujjuvu mu June 1956.